الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له. وصلى الله وسلم وبارك على خاتم أنبيائه والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن سلك سبيله واتبع هداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، قال محمد بن أبي العز شارح العقيدة الطحاوية: ما شرعه الله سبحانه وتعالى لعباده على ألسنة رسله وأصول هذا الدين وفروعه موروثة عن الرسل، وهو ظاهر غاية الظهر، يمكن كل مميز من صغير وكبير وفصيح وأعجمي وذكي وبليد أن يدخل فيه بأقصر زمان، وأنه يقع الخروج منه بأسرع من إنكار كلمة أو معارضة أو كذب على الله أو ارتياب في قول الله أو رد لما نزل أو شك فيما نفى الله عنه الشك أو غير ذلك مما في معناه. twakoma ku mulundi oguwedde obukulu bwa arisala, obukulu n'emigaso gy'obubaka. Twakiraba nti awatali bubaka tetwanditegedde bituyamba wano ku nsi, tetwanditegedde yakutuyamba filimiad oluvannyuma lw'okufa ne tuva mu bulamu bw'ensi eno. Obubaka obwo bukulu bwa mugaso ng'era nabwo bwayitira ku babaka. Twakoma ku mulundi oguwedde ne tulaba ebigambo bya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala nga bulaga ti waman raddaha, yenna agaana obubaka n'atabukolerako, wa kharaja anha, oba n'abuwakanya n'abuvaamu, fahuwa min sharri al-bariyya, abeera mubi mu bitonde ebisingira ddala okubeera ebibi, wa aswa halan min al-kalbi, abana mubi nnyo okusinga embwa. Ekyo tukimanyi, omuntu yenna Allah jalla wa ala bw'abeera awadde obubaka okubumanya min alimin, mubamanyi, n'atabukolerako n'atakozesa bubaka obwo mu ngeri entuufu gye buteekeddwa okukozesebwamu, abeera mbwa. Omumanyi yenna nga muzaata, nga mubajje, nga sebyayi n'abalala, Allah gw'aba awadde okumanya, twagamba okumanya kyeki al-ilmu. Ma huwa al-ilmu? Al-ilmu qala Allah qala Rasulullah. Kyebayita ilmu si kwogera Luwarabu lungi, nedda, na kwogera katyuni k'Abawarabu akalaga katono, nedda. Kyebayita al-ilmu okumanya, qala Allah kwe kumanya nti Allah yagamba n'oteeka mu nkola, Allah yagaana n'oleka. Qala Rasulullah, nabbi yagamba n'oteeka mu nkola. Naha Rasulullah, nabbi yagaana n'oleka. Ekyo bayita al-ilmu. Qala Allah qala Rasulullah. Ama ebisigaddewo bigambo by'abantu kalaamu nnansi. Nolekyo omuntu Allah gwawadde okumanya nti Allah yagamba n'atateeka mu nkola, Allah yaziyiza, ate ye n'akola, nabbi yagamba, n'atateeka mu nkola, nabbi yaziyiza, ye n'ateeka mu nkola. Omuntu afaanana bw'atyo ebeera ki? Ebeera mbwa. Lwaki ebeera mbwa? Suratul A'raf neeyolefu bulungi nnyo ng'eyogera ku muntu abeera aweereddwa atainahu ayatina fansalaka minha wattaba'a hawa, tubegamba wattaba'ahu shaytan fakana min al-ghawin. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Ebeera mbwa. Lwaki? Anti kyekimu, embwa bw'ogisitula bw'oti n'ogiteeka wano mu kikondoolo kyo, wano muba mu nkwawa, n'ogikwata
eyasama nejjayo olulimi newejjawejja oba ebunira nerekera okwejjawejja eyasama nejjayo olulimi era newejjawejja naye ng'ogisitudde kale okugisitula kale oyinza okubanga bw'okoona bw'oti amagulu ku ttaka era kigitawaanya nekigikooya era nekigireetera n'okuwejjawejja naye ne bw'ogiteeka mu mmotoka omuntu akooyeramu n'aba nga ssa nnyo era ng'awejjawejja nedda ne bw'ogiteeka mu mmotoka temulabanga ku mmotoka ku mbwanga eri mu mmotoka ebeera ejjeeyo olulimi era ng'ewejjawejja bweti ng'esiza kumukumu Allah kyagamba mu Qur'ani Allah yatonda embwa tewali ayinza kukunnyonnyola lwaki embwa ekola bweti embwa erina olulimi si kyekyo era egira n'erusuka n'eruzaayo munda kyekyo oba si kyekyo naye bw'eba enywa amazzi enywa bulungi oba enywa bubi enywa bubi embwa bw'eba enywa amazzi enywa ng'omuntu bw'anywa nedda ebyo byonna byama bya Allah tabaraka wa taala yamanyi abawarabu balina enjogera egamba nti lillahi fi khalqihi shu'un Allah ayina ensonga ayina ebintu mu bitonde bye ezeewuunyisa Allah agamba nti embwa kyekimu ogisitudde ogitadde mu mmotoka ogitadde mu nnyonyi ogitadde wa kuba baziteeka ne mu nnyonyi omuzungu agenda ku holiday talaba gwanagirekera embwa ye mukwano gwe era bagiteeka ne ku kompyuta nga oba onoonya ebifaananyi eby'okuteeka ku kompyuta yo mulimu ebifaananyi mulimu bye baateekamu bwe baateekawo embwa enzirugavu bagiyita friend nti oyo mukwano gwo weewuunya abasajja abo mwe bwe mwegomba okubeera ku ntegeera yaabwe abulwa omuntu yenna mu nsi gw'anaawangala naye awaka n'anoonya mbwa nga gy'awangaala naye oba mukazi oba musajja omulala kapa era bw'aba afa awandiikira balooya be n'abategeeza nti emaali yange yonna gendese ya mbwa yange Maguja era kampuni ya insurance mbu yekuwa dhamani yekuwa garanti nti bw'oli wafunye obuzibu tuli kuyamba aleka agisasudde emyaka mingi nga sente za kusasuza kulabiriranga mbwaye Allah agamba tabaraka wa taala nti embwa ogisitudde togisitudde esigala ewejjawejja ewankawanga kati noono kyekimu muzaata asomye amaze biraali agenze e Madiina agenze ayenda afudde atannaba kusoma biraali asomye biraali ayenda agenze e Madiina akomyewo ayenda kyekimu ayize irimu oba tayize kyekimu mwonoonyi mubbi mulyake mukumpanya mukaba nolwekyo kiba kyekimu omumanyi aweereddwa okumanya n'asigala mu bwonoonefu kiba kyekimu n'oyo atannaba kuweebwa irimu Allah tabaraka wa taala kyava agamba nti ebeera ki ebeera mbwa okiza nti ebeera mbwa gwobeera embwa ate gwobeera na mukafiiri lwaki gwopaga Allah yagamba nti atayina okukimanya n'atagikozesa fansalaka minha fatibahu shaitan n'agoberera nkola ya sitaani n'atagoberera nkola gye yasanga mwene irimu Allah agamba nti famathalu kamathali kalbi ebeera mbwa gwe bw'ogamba nti si mbwa oba ovudde mu busiraamu katonda tawakanyizibwa kyekigambo kyo kyokulaba ekya Muhammad ibn Abdulaziz Allah tawakanyizibwa bikai Allah tabaraka wa taala tawakanyizibwa never gwani awakanya Allah tabaraka wa taala kaberenga kyayogedde ekyo kirabikako n'agamba thalathatun fil hajji wa sab'atun idha raja'tum tilka 'ashratun kamila osiiba ennaku 3 mu hijja n'osiiba 7 nkozeeyo ewammwe awamu ze ennaku mmeka 10 akanya n'ogamba nti 9 oba 11 nedda kibeera bwe kiti era tokkirizibwa kukanya Allah tawakanyizibwa tabaraka wa taala fi inkari kalima wadde okutamwa akagokokka mu bigambo Allah tabaraka wa taala ayogedde ekigambo kimu kyokka bw'okitamwa bw'oba ovudde mu busiraamu lolekyo Allah akuwadde okumanya nti kino kye kituufu tokikoleddeeko olabye akikolerako omukyayi otamiddwa okukikolerako kwe kiki oba otamiddwa ku bisatu kikolwa kyakoze ono akikoze oba oli yakitugamba tukikole kiki oba otamiddwa ku bisatu otamiddwa ono asadde duha oba ekikolwa ky'okusaala duha kyennyini oba otamiddwa oyo yatulagira okusaala duha kootamu ekintu kyonna mwekyo nabbi ekyo waman yakfuru bil imani faqad habita amalu eyo Qur'an nolwekyo Allah azza wa jalla yagamba omuntu yenna aweebwa ilimu n'agoberera nkola ya sitaani
mu kifo ky'okugoberera enkola gy'asanze mu ilimu eyo famathalu kalbi ebeera ki? Ebeera mbwa. Lwaki ebeera mbwa? Anti kyekimu abadde mwononefu nga tannaba kujjirwa kumanya. Okumanya bwe kusse era asigadde mwononefu. Yembwa ogisanze edduka olugendo luwanvu ng'ewejjawejja eyasamye n'oyimirira n'ogisitula n'ogiteeka mu mmotoka era esigadde ewejjawejja olugendo luwanvu. Kitegeeza okugisitula kwo mu mmotoka si kyekijjawo okuwejjawejja kwayo kuli n'okulaga nti nkoowu era essizza kumukumu. Bwe kityo nno omusajja ono ekibadde kimujogesa Allah subhanahu wa ta'ala, ekibadde kimugaanisa okusaala sunna, ekibadde kimugaanisa okusiiba sunna, ekibadde kimukweyesesa engoye si lwa butamanya nedda wabula bujeemu bwe obw'obutonde bwe yajeema nga tannaba na kuzaalibwa. Sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah n'agamba walala falan yahtadu idhan abada. Talirungama emirembe n'emirembe. Ekyokubiri, omuntu omuntu atakolera ku ilimu gy'abeera afunye oluvannyuma lw'okugifuna ebeera ndogoyi. Kibeera ki? Ebeera ndogoyi. Ebyo byombi ebisolo tebabirya. Alhimar al ahli, endogoyi ey'omumaka tebagikola ki? N'embwa nayo tebagigira ki? Makulu eyiri mu kigambo kikulu basiraamu. Allah yagamba nti kamathali ayigamba etya mathalu llazina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara. Kyekyo oba si kyekyo? Butya bakitabeera kyekyo nga Allah yakigambye rabbul alamin. Ekifaananyi ky'oyo omuzaata agenze n'asoma Madiina n'akomawo ng'ayize nti kino bakisoma bwe bati kino kitegeeza bwe kiti n'atakolera ku ebyo by'asomye. Kamathali lhimar, ebeera nga ndogoyi, yahmil asfara, ebeera yeetisse etikkiddwa ebitabo, etikkiddwa emigugu. Asfara kitegeeza bitabo, etikkiddwa emigugu, etikkiddwa ebitabo naye nga temanyi biki biri mu bino ebitabo. Amateeka agali mu bitabo by'eddiini gakwata ku ndogoyi? Nedda. Naye omuntu asobola okukwata endogoyi n'agitikka ebisawo by'ebitabo? Yes. Naye endogoyi bw'eva eno oba egudde mu mazzi oba egudde mu busa oba egudde mu ki, olowooza yo yeeralikira nti ebitabo bino bitukuvu bye neetisse bigenda kwonooneka, tefaayo. Nolwekyo kyekimu omumanyi abeera atikkiddwa eirimu n'atagikozesa n'atagiteeka mu nkola, ebeera ndogoyi etikkiddwa ebitabo nga temanyi makulu gabirimu, yo omulimu gwayo kwetikka buki? Bwetisi. Ebeera ndogoyi. Allah azza wa jalla n'agamba walati ulaika kal an'am adall. Oyo abeera mbwa, abeera ndogoyi, nedda ate abeera nambizi, nedda abeera nandiga, abeera nambwa. Lwaki? Ate ye aba mubi nnyo n'okusinga embwa n'okusinga endiga. Ebyo twabiraba mu misomo gwaffe ogwayita fahuwa min sharri lbariya. Allah n'agamba nti inna allazina kafaru min ahli lkitabi walmushrikina ulaika sharru lbariya. Kyekyo aya bwetu begamba. Byebitonde ebisinga okubeera ebiri mu bitonde byonna ebirinnya ku ttaka n'ebitalinnya ku ttaka ng'ebire. Sharrul bariya. Ebitonde byonna wamu ng'obigase, abantu aba bakafiiri bakristiina bayezefu be basinga ebitonde byonna obubi ne bashimoni perezi abajo. Eyo Quran. Olwaleero bw'obanga owulidde nga kikwewuunyisiza okugamba nti muzaata mbwa, simanyi mubajje mbwa,
ndogoyi nze sinze nakugaana okusoma Qur'ani yatusibwako ffenna yatukakasibwako ffenna okugisoma biri mu Qur'ani si byange ekyo kye kimpalanyiza ebbanga lyonna nze kyenkugambye kye kituufu Allah kye yagamba bwe nkikyusaamu nange nzikiriranga ggwe bwe wazikirira ekyo buvunaanyizibwa bange kukyasanguza alladhina yuballighuna risalati llahi wala yakhshawna ahadan balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalata nolekyo buvunaanyizibwa bange zokutegeeza bagwe tewasoma Qur'an nze nagisoma walillahi alhamdu n'amakulu agagirimu nga manyi geego genkubuulidde gwe muganda munnange awuliriza ategera olulimi lwenjogera wama min qaryatin illa khala fiha nadhir tewali kyalo okujjako nga mwajjamu omutiisa kati naffe Allah azza wa jalla abatuleetedde okubalaga kiki Allah kyayagala kiki omubaka kyayagala alayhi salatu wassalam nolwekyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yagamba nti aswa'u halan min alkalbi omuntu aweeredde irimu n'atagikolerako n'akyawa n'abagikoleddeko oyo aswa'u halan min alkalbi aba mubi nnyo n'okusinga embwa sekyo kyokka wal khinzir aba mubi embizi mugimanyi aba mubi nnyo n'okusinga embizi naye sokka amagezi go kijja mu magezi go kijja gwe mu mutwe gwo kijja okulaba musajja ayambadde kanzu etukula bweki etemagana ogamba nti ekwasa n'amaaso n'enkofiira ye Mombasa simanyi ye Zanzibar naye nga tetukula bweti olunaku lwa Juma ekanzu agisibyeko wana amapeesa ga gold Allah agambye Ibn Taymiyyah agambye rahimahullahu ta'ala Allah agambye subhanahu wa ta'ala nti oyo gwolabye oyo muzaata ayambadde ye kanzu n'oyo omubajja ayambadde kanzu n'ejjuba n'akujjuka kufumisa ennyindo alina mu pajero Allah agambye nti mubi n'okusinga embwa ndowooza enjawulo mugira ebikwataganako n'akhira ebikwataganako n'edduniya tebibeera kyekimu gwe byolaba wano Allah azza wa jalla si byalaba amakulu si byagenderera si byategeeza inna Allah la yanzuru ila suwarikum Allah azza wa jalla tatunulira nga bwe mwambadde la tatunulira nga bwe mwakula wa maaso manene wa maaso mabi wa buso butono wa nnyindo nnene no Allah atunulira bice biri muki mu bifuba byaffe nolwekyo Sheikhul Aqida Tahawiyya tutegeeza nti masharahu Allah subhanahu wa ta'ala li'ibadihi ala alsinati rusuli byonna Allah azza wa jalla byatutumira ngabiyisa ku nnimi z'ababaka be byonna mu usul mu bikono by'eddiini ne furu'u n'amatabi huwa zahirul ghaya bitegerekeka bulungi nnyo mwana Adamu yekka yagaana ye yesiriwaza n'agaana okubeera nga abikolerako yumkin kullu mumayyizin min saghirin wa kabirin kubuli yenna omuntu eyakula n'atuuka mu myaka egitegeera ejawula ekirungi n'ekibi n'omukulu omukadde n'omwogezi w'oluwarabu n'omunnamawa n'omugezi mu butonde bwe n'omusiru bimwanguyira mangu okutegeera ddala kituufu buno bubaka era n'abeera nga abuyingiddemu si ekyo kyokka kimutwalira n'akaseera katono nnyo mu ngeri nneeyo era kyangu nnyo ate wabula kino kyo kyanguwa nako okusinga okubuyingiramu okubuvaamu kyanguwa mangu nnyo obubaka buno obwatumwa n'ababaka okubanga tutasafu bil imani bihi otendebwa nti wabukkiriza ekyo kiyinza okumalawo oba oliawo akaseera nga bakyakunyonyola bakyakulaga kino bakugamba nti bakadde bo bewakula nabo bewalaba nga bakola si busiraamu si ddiini n'obuuza kino naye ate bw'omala okubukkiriza obusiraamu obwo n'obuyingira kati n'obeera ng'obaliddwa nti okkiriza obubaka obwo omubaka ono bwe yajja nabwo ate okubuvaamu kyo kyangu nnyo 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 n'okusinga akabanga k'omaze ng'obuyingiramu kyangu nnyo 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 okubuvaamu obusiraamu n'okusinga ate obwangu bw'ofuna mu kubuyingira simanyi oba ebigambo by'omusajja ono mubikwata bulungi nabagambako emabega eyo nti bw'ofuna Sharhul Aqida Tahawiyya eyo n'ofuna ne Qur'ani tawhidi oba okimaze era kyekimu ku bitabo Albani bye yaswahaha bye yagezaako okubeera ng'akolako tahqiqi nga talaba kufa kitabo kirungi kiyitibwa Al-Ghaya kitubuulira ensikiriza yaffe eryetya si yaffe ffekka wabula n'abo abaatukulembera mu balongoofu abakkiriza bakatusaba Allah tabaraka wa ta'ala tuteeke mu bantu abo kyangu nnyo okuva mu busiraamu
kitya inkaru kalima kota mwaye ekigambo kimu kyokka ekigambo kimu kyokka nabagamba abasiraamu nti Allah azza wa jalla yatugamba nti waman yakfur bil iman yenna wakanya yenna tamwa kotamwa ekintu kimu kyokka mu ebyo nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bye yajja nabyo takfur ova mu busiraamu kubeera nga nene basiraamu kwe kubeera nti bw'obuvaamu tomanya nti obuvuddemu osigala otyayo wasiira n'okusaala osaala n'okusiiba osiiba n'okusaddaaka osaddaaka n'emakka ogenze naye nga wabugira ki eyo problem esinga okubeera ennene bannange nze temunneetamwe wabula lwakuba mbabuulidde ekituufu ekiri mu Qur'ani lwakuba ndidde nnyo emmere eyo mathalan munneetamwe lwakuba nywedde nnyo amazzigo mathalan munneetamwe lwakuba ennyindo yange si nnungi munneetamwe lwakuba naye temunneetamwe lwakuba mbagambye ekituufu ekiri mu Qur'ani bw'ononneetamwe olw'okuba nkugambye ekituufu ekiri mu Qur'ani nja kukufuukira ensonga y'okukaafuwala ate bw'onokaafuwala nze sijja kumanya bannange ekitabo kino tukwata emirundi mingi n'ekibalaga ekitabo kino kyemulaba kino si muzannyo nuclear missile simanyi nuclear bomu ezikolebwa olwaleero jet fighters zikolebwa kaakati kwolekera kitabo kino naye bannannyini kitabo kino otulo tebalimu tuyitirivu ekitabo kino ekya Qur'an buli kyamaanyi ekyomulembe buli kasente konna omukafiiri kakuŋŋaanya wamu n'ekyo ng'ate akajja mu mawanga g'abawala bwe twandiisa abasiraamu akakozesa kukwolekera kulwanyisa ki kitabo kino basiraamu naye ekitabo kino bye mbabuulira bye birimu bye bituufu era mbabuulira ne aya nti aya fulani eri mu kitabo gundi genda naawe weesomere wabula kijja kukalubirira okutegeera obutuufu bwa Qur'ani ng'ogisomye mu lulimi Luzungu ng'ogisomye mu lulimi Luswayiri ng'ogisomye mu lulimi Luganda mu lulimi Oluganda kijja kukalubirira okutegeera Qur'ani ng'ogisomye mu kitabo mathalani nga Abdurazak Mubtadia la'natullahi alayhi kyeyavvuunula kiba kizibu nnyo okutegeera amakulu amatuufu Qur'ani ge yali etegeeza Qur'ani tebagivvuunula bwe batyo nga Abdurazak bwe yagivvuunula nedda simanyi bannaye ebigambo bye mbagamba mubitegeera Qur'ani bannyonnyola nnyinnyonnyole atibyan bw'ogenda n'osoma ebigambo bya Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ne Ibn Baz ku nsonga y'okuvunula Qur'ani mu lulimi olugwira ojja kukisanga nga ndakkiriziganya nabo ku ekyo Qur'ani bannyonnyola nnyinnyonnyole wabula tebagivvuunula kigambo ku kigambo bw'ogivvuunula kigambo ku kigambo omuntu alibisobye tabitegeera ne waba oyagala otya ekyo ekituufu era mukitwale nga mukijja ku nsi kubanza Oluwarabu ndumanya walillahi alhamdu n'Oluganda ndumanyi Qur'ani bw'ogivvuunula kigambo ku kigambo nga kyojja mu Luwarabu kyoteka mu Luganda ku nkomerero eri omuntu aba tategedde Allah bye yali ategeeza kyokutwala nti Muhammad ibn Salih al-Uthaymin mwenye tusaba Allah asiremu yatugamba temuvvuunulanga Qur'ani kigambo ku kigambo nga mugiteeka mu lulimi olugwira nedda wabula muddiranga statement ya Qur'ani nga Allah bw'agyogedde ne muginnyonnyola bunnyonnyozi mu lulimi luli abantu bali lwe bajja okusobola okukitegeera lwaki Qur'ani yennyini mu lulimi lwayo lwennyini Olukuraishi Oluwarabu mweyakkira yeetaaga kunnyonnyola Abakuraishi basobole okutegeera ebimu ku ebyo Allah bye yali agira ki bwe kiri kitya ng'ate ne mu lulimi lwennyini ogiggyemu n'ogiteeka mu lulimi olulala simanyi ebyo mbitegedde bulungi naye Qur'ani eyo gye muli abasiraamu Allah azza wa jalla yagamba ng'agamba abasahaba bwe tugamba abasahaba mukitegeera be basajja abaaliwo abaalaba ku nabbi ne bamukkiriza nga ku busiraamu yabagamba nti la tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasulihi temusoosangawo ekintu ekirala kyonna nga Allah tannaba kwogera n'omubaka we Suratul Hujurat teweetantalanga okwogera okukola ekintu kyonna nga Allah tabaraka wa taala si yakiwaddeko ennamula kyonna eyo Qur'an Allah azza wa jalla n'agamba ekintu ekisinga okubeera nga kitiisa n'agamba nti
temusitulanga amaloboozi ne gasukka kulya nabbi. Mwe mutegeera mulooza tuli basiraamu? La ilaha illallah muhammadun rasulullah. Basiraamu genda osomoola abasajja bye baawandika ku aya eyo. Abasajja babbinkira mu kumanya okutuufu, kumanya okukola. Al-alimuuna al-aamiluuna. Allah yagamba mu Qur'ani suratul Hujurat, wala tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ereyo aya bannange jamiru mubi. Nze nagissa kituufu ni mubi naye nze nasa aya yo mu Qur'ani. Allah yagamba temusitulanga eddoboozi ne lisukka kulya nabbi. Kemuli kikola ngenda kusazaamu jihadi zammwe, nsazeemu eswala zammwe, nsazeemu okuba kwammwe kwe mwakuwa e Makka, nsazeemu okubonerezebwa ne kumwabonezebwa n'amakomera, nsazeemu okuhijira yammwe gye mwakola ey'okusenguka, nsazeemu buli kimu. Akabi akasinga okuba akanene kaakano temugenda kumanya nti mbajja tewaliiwo muntu asaze ente gyonna okuggyako ng'aba avudde ne mu Busiraamu. Akabi kaakano temugenda kumanya nti emirimu ngisasizzaamu. Mugenda genda maaso na kwewaasiira asazizaamu emikadde lwanakkiriza emipya. Antahbata a'malukum. Mugende mubuuze bamaseka bannange baabwe wa antum la tash'urun. Nja kusaza nga n'okutegera temugize eki. Eyo Qur'ani bannange sinze nabyogera ebigambo ebyo. Sinze nabyogera musiraamu munnange. Allah eyakutonda okujjako ng'ogamba nti am khalaqu anfusahum, okujjako ng'ogamba nti gwe weetonda. Naye bw'omanya nti si gwe weetonda, oba kubanga gwe weetonda waliwo ebintu ebikyusaako edda. Wandigenze bugezi mu kasenge mwe weetondera n'ogamba nti okuva olwaleero si gwe weetonda. Okuva olwaleero saagala kuddayo kumerako kirevu, teyiddayo kumera. Okuva olwaleero saagala kupoopa. Okuva olwaleero bwakaza nga biggwa lwaki anti gwe weetonda. Naye bw'omanya nti si gwe weetonda tewayinako na buyinza. Allah agambye tabaraka wa ta'ala basiraamu bannange mu Qur'ani omwo bw'oba bayita ng'oli musiraamu tokkirizibwa kusitula busituzi ddoboozi ly'okusukka kulya nabbi. Abangi wano kye bayita zuuli. Ensonga lwaki aya gundi yakka, ensonga lwaki aya gundi yakka, ensonga lwaki aya gundi yakka. Muddeyo musome Qur'ani. Baulama bannatafsiri abakugu mu kitabo ekyo batukakasa nti kaada al khayran an yahlika. Kama tebagamba mubuze bamaseeka. Mugenda mukwata Qur'ani mu kitwale suratul Hujurat mubuze seeka. Mubuze seeka aya zino zakkira kuki? Abakugu batugamba nti abalungi ababiri bayita ku kalebwerebwa okuzikirira. Mama alira kamani al khayran. Kyeki nakumanyisa abasajja babiri betwalito Allah bye yali ayogerako. Kano mbabuulire enso muwalimu. Abalungi ababiri Allah bye yali ayogerako mu Qur'an. Abaasemberera okuzikirira, okusazibwamu emirimu gyabwe yali Abubakari ne Umaru. Abadira nabbi mugero oluvannyuma lw'okufa. Nabbi yabalonda tannaba na kuva mu nsi. Allah. Abubakari baali batuddeawo ne nabbi nga batunatuula olwaleero nga boogera kati ne batandika okukaayaganamu awo ti apaana tolaba Umaru kankubuli awo manyi gweoyagala bwakasi kumpakanya omanyi. Allah nassa malayika nga nnyivu n'abagamba temuddayo kusitula maloboozi gammwe awali nabbi. Nabbi bw'aba waali yayogera eddoboozi nga lisinga gammwe gonna buli muntu alina kwogera gakakanyiza eddoboozi awali nabbi. Obasa ekyo basiraamu kale yandibagambye Allah jalla wa ala temunaasitula eddoboozi awali nabbi nja kubasibisa enjala ennaku 5, nja bakuba emigo 15 muweeyo kasaddaaka bwe kati. Yagamba nja kusazaamu mirimu. Ekyo kibonerezo ekitandikirwako nga oba olaba amagezi go olaba kyekyo kibonerezo ekyalitandikiddwako ku Abubakari Siddiq. Yali aliwuwe nabbi n'amugamba nti ntumiddwa okubeera nabbi, ntumiddwa okubeera omubaka wa Rabbul samawati wal ardi. Abubakari ogamba ki ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kati kyekiddirira I'm open, you have the whole of me
ndirede Muhammad kiki kyongamba ndi tayari Abubakar nzikiriza obusiraamu kyekiddako obulamu wange tebukyalinga bubadde mu sekendi ewedde omusiraamu abeera kirala ku nsonga eyo y'okumanya abamanyi kwe bamanyi ate ne babakanya ekituufu oba ne batakikolerako oba ne batamwa oyo abeera akikoleddeko mwetegereze bino wammanga njegadde mbyongereko kasitunda bakusimbula kuvaawo kuba mu maaso wano waliwo ensonga endala gye tugenda okutunulako alhaqu ataifa almansura ekibiina ekyokutaasibwa la ya'rifu alhaqa birrijal tetumanya butuufu olw'okubanga gundi naye agamba bw'atyo tetumanya butuufu olw'okubanga bagundi be bali mu nsonga eyo nedda wabula tumanya bagundi olw'okubanga bagamba obutuufu simanyi oba kitegereka bulungi bino byetegereze abamanyi bonna si kyekimu nedda bino byetegereze nnyo bitegeka amagezi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yagamba mu Qur'an amini mu athar entufu Mas'ud لو أن أهل العلم صانوا العلم ووضعوه عند أهله سادوا به أهل زمانهم ولكنهم بذلوه لأهل الدنيا لينالوا من دنياهم فعلى أهلها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من جعل الهموم هما واحدا هم آخرته كفاه الله هم دنياه ومن تشعبت به هموم أهوال الدنيا لم يبالي له في أي أوديتها هلك mwetegereze ebigambo bino basiramu bannange Ibn Mas'ud atugamba nti senga abamanyi bamaseeka bakuuma erimu yaabwe ne bagi mu bantu abatuufu b'okugiteekamu amakulu ne babeeranga be batuufu be bagiwadde be basomesa be abatuufu b'okugisomesa ne bagambako misomo gyaffe egyayita nti Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala yali takkiriza kusomesa buli muntu yalondangamu ng'abantu abajeemu takkiriza kutuula mu ddarasa ye nti abasomese wawadauhu inda ahlihi senga abamanyi babeera baddidde ilimu ne bagiteeka mu bantu abatu saadu bihi ahla zamanihim babeera erimu eyo bafudde enkulembeze eri abantu b'omulembe ogwo mwe babeera bali walakinnahum wabula ekibi abamanyi b'omulembe ogwo bazaluhu li ahli duniya eirimu kozeseza mu bantu ab'edduniya mu bantu abakiri batuufu bakuwa irimu eyo mwetegereze nnyo basiramu bannange nti abantu abatutawaanya abaasoma ebitabo nga basobola okubisoma mu Luwarabu n'okutaabwe sekaziwa omujulizi ku bintu bino bakitaabwe baabatwalanga mu masomero g'abawalimu abakambwe lwakubajja wakanga obwana obwo buyitiridde empisa embi webuuze nti omwana abeera w'empisa embi abeera anaasomayo irimu ki kati bw'agenda ku ssomero eyo oyo omwana w'empisa embi kitaabe gwatuteewo omuwalimu kulw'okubanga omwana mukyamu nga naye amwejjako bwejja njagala ombuulire bw'anaagenda ku ssomero eyo anaabeera ze zinaabeera zitya era zigenda kusigala nga mbi kati Ibn Mas'ud kyagamba nti abantu baddira eirimu ne bagiteeka mu bantu abakyamu kansubira nti kyokuleberako ekyo kyembaletedde kitegerekese bulungi era ne bw'otunuulira wano olwaleero ojja kusanga omuntu nga mukyamu era okakase nti ono omwana bakadde be okumuweereza wano
bamuweereza lwa kumwejjako so tebamuweereza nti ye mwana waabwe asinga okuba omulungi ye mwana waabwe asinga okubeera munnaddiini ye mwana waabwe asinga okwagala okuwuliriza irimu ye mwana waabwe asinga okugenda mu mizikiti n'olwekyo omwana ono kagende mu maaso ne talanta ye asobole okulwanirira obusiraamu obutuufu nedda era osanga ng'omwana waabwe omulungi ow'empisa ennungi ow'eggonjebwa omwana omugonvu ye bamututte mu masomero g'ekabojja ag'abakafiiri wano baleeseewo omuyaaye lwaki anti genda yeeyo bajje bakwateko bati okyazannya bwe batyo n'olwekyo fadhaluhu li ahli duniya eyirimu tugenza okwesanga ng'abawalimu abo abakambwe simanyi ab'ekatuumu simanyi abaawa nga bagiteese mu bantu abakyamu fahanu ala ahliha ne kibeera nti abantu bano abaali abamanyi n'eyirimu yaabwe baafuuka ekyawansi ekisassalala ekitagasa eri bannannyini duniya simanyi bamutegedde byeŋŋambye baafuuka ekyawansi ekisassalala ekitagasa eri bannannyini duniya lwaki kulwokubanga baddira eno irimu kati golairo bw'olaba seeka ngazaawo n'atola salaamu n'ayogera oluwarabu kati olaba nti muntu wa waggulu nnyo muntu wa bbeeyi muntu wa kitiibwa naye ate ogenda okulaba ng'anyonyogedde omukazi kiba kitegeeza kibasiraamu oba okyamubalanga bw'obadde omubala ku luli nedda n'akamulako eddagala awo we bikoma kati lwaki olwokubanga baddira eddiini ne bagiteeka mu bantu abakyamu agamba nti samiitu rasulallah nawulira omubaka wa Allah tabaraka wataala ng'agamba nti omuntu yenna addira edduniya n'ebizibu byayo byonna ne biba nga tebimumalira biseera wabula ekisibu kye kikulu nga yaakhira butya bw'afunye ejjana Allah azza wa jalla amumalira ebizibu bino byonna ebyawano ku nsi wabula omuntu addira edduniya neemumalira ebiseera nga gy'anoonya okutereeza ng'alowooza butya bw'anaazimba egindi alowooza butya bw'anaawasa gundi alowooza butya bw'anaagula emmotoka gundi alowooza butya bw'anaafuna poloti egindi butya bw'anaalunda butya bw'anaakola edduuka butya bw'anaakola kino omuntu bw'abeera ng'ebirowoozo bibiri mu ebyo nabbi agamba sallallahu alaihi wa alihi wasallam nti Allah azza wa jalla tafaayo omuntu oyo alifiira mu bakafiiri alifiira mu bannanfuusi alifiira wa Allah azza wa jalla tamufaako Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala yayogera ekigambo n'agamba nti hal afsada ad-diina illa al-muluku wa ahbaru su'i wa ruhbanuha abaffe mulowooza nti waliwo ayonoona eddiini okuggyako abakulembeze ne bamaseeka bato be yabuuza hal afsada ad-diini yali tabuuza nti omwanukule nti ye nedda aba ategeeza aba kikakasa nti eddiini eyonoonebwa abantu ba mirundi ebiri ye muntu ow'obuyinza n'omuntu oseeka lwaki anti omuntu seeka yabuza abantu ne bava ku kituufu ne batakikolerako nekiba nga kitegeeza ki nti nno abantu kye bakoleddeko bo kye bayise eddiini lwaki kulwokuba nga baala baseeka nga naye kyagira ki nga kyakola kumbe seeka kye yali akola si bwe bwali obusiraamu Amash yagamba la Sufyani Thuri yagamba ku nsonga eyo nti tugambibwa ffenna ta'awadhu billahi min fitnati al-'abid al-jahil musabanga nnyo Allah tabaraka wa ta'ala abataase efitina obubi obuli mu muntu asinza Katonda nga amusinziza ku butamanya si ekyo kyokka wa fitinati al-'alimi al-fajir era abataase n'obubi obuli mu mumanyi nga mwonoonefu fa inna fitinatahuma fitinatun likulli maftun kulwokubanga obubi bw'abantu abo bwe bubi bwa buli muntu yenna eyafuulibwa omubi amakulu al-maftun eyatuukibwako fitina omuntu asinza Allah nga amusinziza ku butamanya nga bw'olaba olwaleero basikiri kalenge bo bennyini beewaako obujulizi nti ffe tetuli bamanyi omuntu asinza Allah tabaraka wa taala nga amusinziza ku butamanya n'omumanyi naye nga mwonoonefu obubi bwabwe bubeera bubi eri buli muntu yenna asigadde buli muntu anaajeema ajja kubanga ajeema okusinziira ku seeka oli omwononefu bye yamugamba oba bye yalaba seeka oli omwononefu ng'akola nono naye bw'ajja okubeera ng'akola buli yenna anaayonona mu kyalo ekyo oba buli yenna anaayonona mu ggwanga lwaki ojja kusanga olwaleero basiraamu nga omuntu ekimusomeseza mawuledi n'asaba n'ennabbi olw'okubanga alabye nga bamaseeka we bali basomye mawuledi era basabyani nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam basi nga naye akikola n'olwekyo musabe nga Allah tabaraka wa taala abeerenga abataasa abantu
abo. Qala Ata'u al-Kharasani umusajja yagamba ono yalaba ku basahaba kana al-ulama qablana bali abamanyi olubereberye lwaffe istakanu bi'ilmihim an dunya ghayrihim bali bakana ilimu kukolera kwebyo bye bayize nga tebeetaaga dunia ne bannanyini dunia abagenda n'ebyobusubuzi n'okunoonya ensimbi. Fakanu la yaltafituna ila dunia bali nga tebabeegomba wadde okubasaba kwebyo bye balina bye baafuna mu dunia. Fakana ahlu dunia nekibeera nti bano abaasalawo okugenda n'okunoonya eddunia yabudhuluna lahum dunyahum ragabatan fi ilmihim bawanga nnyo bamaseeka bano eddunia yaabwe basobole okufuna erimu yaabwe. Awakitegereka bulungi bano abagenda n'eddunia bebeegulanga nga bawaayo ebintu eri bamaseeka bano abatabyetaaga basobole okufuna erimu yaabwe babeere nga babalungamya kutabe banaawangala bano abantu abagenda n'eddunia. Fa asbaha ahlul ilmi minna al-yawma naye bukedde ku makya nga abalimu bamaseeka muffe yabudhuluna li ahli dunya ilmahum bukedde ku makya nga bamaseeka muffe ate ffe tunoonya abantu b'eddonya tubawe erimu yaffe. Ffe tunoonya abantu b'eddunia abasalawo okugenda n'eddunia ffe tubeeteekako. Osanga seeka atudde mu ofiisi ya kihaji ekyonoonefu akuba sitoole azze kumusabayo kakadde. Osanga seeka ayimiridde ku mulyango gw'omukulembeze ogwa DA aleese ripooti. Sekyo kyokka osanga seeka bamuweereza $5,000 kujjusa moroka mafuta agenda mu ofiisi ya FBI kuwaayo olukalala lw'amannya n'abantu bye boogera na ntambi ze bakutte mu mizigiti kubiwa bazungu kubiwa bakafiiri. Allah bannange lwaki ddala mu butuufu basiramu bannange omuntu yandikutte olutambi atambula nalwo wuuyo atambula nalwo agenda ayina kakopo musiraamu era waliwo amutwalire salaamu naddamu tu alaikum salaam kiyahi kimuganda wange ki ekibagatta kuki busiraamu naye wuno atambudde akonkonye ku mulyango azereka teepu atudde mu ntebe wa DC simanyi diso simanyi ani nagisiki atudde kiki ekimututte ekimuleese kuwaayo bintu bino oli bye yayogedde mu muzigiti nga bigambo bitya. Allah tabaraka wa taala yagamba qatiluhum mubalwanyise okutuusa obusiraamu lwe bunaafuga. Owulidde ssebo wuliriza n'ateekamu aka Allah yagamba nti mubalwanyise okutuusa obusiraamu lwe bunaafuga. Omusajja ono yagambye nti waalaikum salaamu yaahi aleese ebintu bino omukafiiri eno Yosefu abiwulire kiki ekigendereddwamu. Mukafiiri Yosefu agambe nti eyo tafusiri ono gye yakoze nkyamu bannange kyekyo ki ekigendereddwamu agenti eno aya waliwo aya egijjawo egamba bweti ne bweti nedda. Ekigendereddwamu omusajja ono akoze bubi okusoma ebintu bino n'olwekyo tumukwate tumukunye emimwa tumufumite ebiso tumutuuse ku kasitovu akengere tumukube emiggo aleme kuddayo kusoma bintu ebyo. Basiraamu mulowooza ono akubiddwa n'okubonyaabonyezebwa yabeera omutuufu w'okubibwa n'okubonyaabonyezebwa oba oli eyasse ebigambo ebyo mu kitabo ekyo. Efitina n'obukyayi bitwale butereevu eri oli eyasse ebiki ebigambo bino lwaki kulwokubanga nze omulimu gwange okukutuusaako oli bye yagira ki bye yagamba. Kakati ge mwetantale kimanye basiraamu bannange kimanye nti olwaleero n'enkya n'ejjo yenna alemesa omuntu okutuusa obubaka bwa Allah tabaraka wa taala eri abantu abeera agezaako okulemesa Allah butereevu so ono omwana Adamu bambi. N'olwekyo abantu bano bagenda eri abakafiiri ne babawa erimu yaabwe mbu basobole okufuna eddunia. Fa asbaha ahlu dunya kad zahidu fi ilmihim bukedde ku makya nga abasajja abagaga ba aji tebakyayagala na bamaseeka tebabatwala ng'ekikulu. Lwaki? Anti babeera bonna mu kwenda. Lwaki? Babeera ebyemipiira. Lwaki? Babeera bonna mu theater, mu mizannyo, mu katemba. Lwaki? Babeera bonna mu kuwemula, babeera bonna mu riba, mu kulya haramu. Eyo nga bagenze ye Dubai simanyi kusuubula simanyi wa babeera bonna mu buli bukyafu bwonna. N'olwekyo abantu tebakyayagala bamanyi lwaki. Anti okumanya tewakyaliwo njawulo wakati w'oyo akulina n'ono atakulina. Lwaki abantu tebakyayagala bimara au min su'i mawdi'ihi indahum kulokubanga balaba nga irimu teina kyeyambye bano bantu kubafuula batukuvu
obutafaanana nga bano abatagirina babadde basuubirwa okubeera abakyafu naye kati olw'okuba nti ate nabana abagirina bakyafu wadde nolwekyo tebalabawo njawulo wakati w'okubeera nayo ne obutabeera nayo. Gagamba Atwa'u fa iyyaka wa abwaabu salatin, weesambenga nnyo okugenda mu baddiso, weesambenga nnyo okugenda ewa LDU, weesambenga nnyo okugenda eri poliisi, weesambenga nnyo okugenda eri abakulembeze simanyi DC. Fa inna inda abwabihim fitan, mazima ddala ku miryango gyabwe abo ng'okonkonya olinda okuggulirawo waliwo obubi obusiraamu bwo obeera oyingidde nabwo oba oli awo nga katugeze tigwe mulundi ogusoose naye n'okukkiriza obukkiriza okugenda okubakolera n'okukkiriza okukkiriza okwogera nabo nga bazze okukusaba mbu obakolere kibeera kimala bumazi. La tusibu min duniyahum shay'a illa aswabu min dinika mithila. Jukira nti buli lwe bakuwaayo akasente, buli lwe bakusekera babeera batutte ekitundu ku ddiiniyo nga bagikugyeko. Muhammad ibn Muslim yagamba ki? Muhammad ibn Muslim yagamba nti adhubabu ala al-adhari, ensowera ng'egudde ku bbi khairun min al-ababi sultan, nungi okusinga mubajje ng'ali ku state house ayingira. Muhammad ibn Muslim amumumanyi? Muhammad ibn Muslim amumumanyi gwe twogerako? Yagamba nti adhubabu ala al-adhara, ensowera ng'eri ku bbi. Ani atalabanga kusowera ng'eri ku bbi? Tewali atagirabangako, ne mubajje yakiraba. Mubajje ensowera ng'eri ku bbi nungi okukusinga gwe nga bw'obeera ng'otudde mu ofiisi ewa Museveni omulinda jje, ewa mu ofiisi ewa minisita omulinda jje, mu ofiisi ewa looya omulinda jje. Adhubabu ala al-adhara, ensowera ng'eri ku bbi ebeera mu kifaananyi kirungi nnyo okukusinga gwe nga bw'obeera n'ebijuba byo n'ebirevu byo n'ebikansu byo ne kasiyagasiya mbu ng'oli awo omukafiiri ajje omuyitiremu. Ensowera nnungi n'okukusinga gwe. Basiraamu lwaki ekitonde kiyitibwa nsowera haramu? Nze olwaliro bwe mba nfuuse ensowera olwo mba nfuuse haramu? Ekyo kimala okuyingira omuliro kuba nfuuse ensowera? Nedda basiraamu, haramu byakukoze eki? Naye bbi mulungi okusinga ono gajja, okusinga ono omusajja agenze mu bakafiiri n'awaayo obusiraamu. Basiraamu, bino ebigambo si byangenze nga Jamiru, wabula bigambo bituufu. Kamalirize biidhinihi tabaraka wa taala ensonga za Ibn Taymiyyah ziyatandika ku musomo gwaffe oguwedde, tuzimaliriza olwaleero. Ngenda kuzimaliriza n'ebigambo bya Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu taala. Yagamba bw'ati, yagamba haulai al-ulama hamalatul ilmi alladhina la yaslihuna lihamlihi ila arba'ati asnafin, abantu abayina irimu naye nga baali tebasaanira kubeera na irimu balimu emiteeko ena. Beetegereze. Fahaulai al-asnafu al-arba'a laysu min du'ati ddiini, abantu bano ab'emiteeko ena tebali mu bakoowooze abatuufu, mu bamaseeka abatuufu ab'eddiini. Wala min a'immati al-ilmi, era tebali mu bakulembeze ab'okumanya abawalimu. Wala min talabatihi as-sadiqin, era tebali mu abo abanoonya okumanya abatuufu. Waman ta'allaka minhum bi shay'in minhu fahuwa min al-mutasalliqina alayhi, yenna bw'owuliranga alina kyamanyi ku busiraamu naye ng'ali mugumu ku gino emiteeko emirala, omanyanga nti yabbirira bubbirizi, si wa mubo. Yeekukuutirizayo bwekukuutiriza ku bamanyi abatuufu, si wa muyo. Kabeere ng'alina diguli mmeka, omanyanga nti yeekukuutirizayo bwekukuutiriza. Nekibeera nga kitegeeza nti si bipapula ebyo ebya diguli kye bayite irimu. Nedda, kye bayite irimu kye kiki? Allah yagamba n'oteeka mu nkola, Allah yagaana n'oleka. Nabbi yagamba n'oteeka mu nkola, nabbi yagaana n'oleka. Alimu abo beekukuutirizayo bwekukuutiriza, ali mutashabbihina bihamalatihi, era nga yeefaananyiriza bwefaananyiriza abo ulama bamaseeka abatuufu. Almuddaina liwiswali limabtutina min hibalihi, era almuddaina liwiswalihi, abeera yeefuula bwefuuzi mbu yakuguka mu ilimu.
almabututina min hibalihi songa abeera yakutulwako nga talimu abo abamanyi abatuufu wa fitinatu haula fitinatu kulli maftun nona akizeemu ng'ekya Atwaul Kharasani era obubi obuli mu bantu abo ebikeme ebiri mu bantu abo bamaseeka abatakolera kwebalwanyisa n'abo bakikoleddeko obubi bwabwe bubi eri buli muntu yenna ayina obubi bwobwo buva ku bano bamaseeka obubi bwabwe buva ku bano bamaseeka fa inna nnasa yatashabbahuna bihim lima yadhunnuna indahum min alilmi kulokubanga abantu babeefaananyiriza bakolanga seeka gundi bwakola lwaki olwokubanga balowooza nti oyo seeka aba akikoze kusinziira ku kumanya mwetegereze ono asooka man laisa huwa bimaamunin alaihi ono tekisaanidde kukolera ku byagamba wadde okukolera ku byakola nga mulowooza nti ddala byakola bituufu amakulu byakola bye bisaanidde okukolebwa era abikola kusinziira ku ilimu wa huwa allazi utiya dhaka wa hifidha yoyo abeera yaweebwa obugezi nga yakwata amakulu ng'ebintu byabisomesesa ku lubaawo bwatyo bwabikwata dhalika lam yuta zaka wabula wamu n'ekyo ng'ebintu abikwata tabiteeka mu nkola n'akamu n'akeddagala fahuwa yattakhidhu alilma allazi huwa alatu ddiini alata dduniya oyo n'abeera ngaddidde bino bye yakwata ebingi aya ennyingi ze yakwata mu kibiina era ze yakwata mu Qur'an ne hadisi ennyingi ze yakwata mu kibiina era ze yakwata mu Qur'an zaakozesa mu kusobola okufuna edduniya abantu ne bamuwa ekitiibwa seeka ne bamuyita ku mikolo ne bamukola ki naye bambi nga mu butuufu omusajja ono sitalina eyirimu eri ey'omugaso era osanga nga kubina ebipapula byayina ne aya ennyingi ze yakwata ne hadisi ennyingi bw'asinzidde okugenda mu ssomero fulani n'asaba omulimu ne bagumuwa oluwa okutuuka mu kibiina bw'ati ng'atandika kwonoona ng'atandika kuvumirira bino byennyini be yasoma ng'abitwala nga jasiti bw'onoosanga amawulire mu mpapula z'amawulire bwe yatawassal bililimi ilaiha era kyo kyekimu akozesa bino bye yakwata okubeera nga afunirako edduniya wa hadha gayru aminin ala ma hamalahu min alilimi ono tabeera mukuumi mulungi ow'eyo irimu gy'abeera yakwata wala yaj'aluhu Allahu imaman fihi qat ne Allah tabaraka wa taala tayinza kumuteekawo nga amuteeredde omukisa mu ebyo byabeera yakwata era nga abikolerako fa inal amin huwa alladhi la gharada lahu wala iradata li nafsihi illa ittiba'i alhaqqi wa muwafaqatihi wabula oyo Allah azza wa jal gwabayagaliza obulungi era abeera omwesigwa eri eyirimu eno yoyo abatalina kigendererwa kirala kyonna mu ilimu eyo era nga talina kyayagalamu ng'akyeyagaliza ye nga ye wabula abeera ayagala kugoberera butuufu wa muwafakatuhu n'okubeera aba asangiddwa ku bukyamu addayo mangu n'akwatagana n'ekituufu n'abeera nga akizadde mu nkola fala yadiu ila ikamati riyasatihi wala duniya takobola abantu kujja kumweyungako abeere nga ye mukulu abeere nga afuna edduniya nti ye mukama waabwe bamuwe kino bamuwe kiri yatunda bino yasalawo ku kino lwaki olw'okuba yina ebintu bye yakwata ebingi mu Qur'ani ne mu sunna nga bano abantu balowooza entuufu ono gy'ayina wa hadha alladhi kad ittakhadha bidaa'ata al-akhira ekyamaguzi ekyakhira mwe yandifunye ejjana wamatijaru lidduniya abeera afudde ekyamaguzi kyeyandifunyemu akhira n'abeera nga akifunyemu wano duniya kadi khana Allah abeera akumpanyiza Allah tabaraka wa ta'ala wa khana ibada n'abeera nga akumpanyiza Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga akumpanyiza n'abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga akumpanyiza n'eddiini ye katukomendooza kwoyo kogwa omuteeko biidhini tabaraka wa ta'ala mu musomo gwaffe ogwa leero Allah azza wa jalla wanabakkiriza tugenda kulaba emiteeko emirala esatu mu musomo gwaffe ogunaddako egy'abawalimu abatasaanidde kugobererwa era abatasaanidde kubeera bamanyi amakulu abatasaanidde kubalwa nti bamanyi olwaleero tulabye biidhini tabaraka wa ta'ala ekitundu ekyasigalira ku musomo gwaffe ogwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah gwe tubuulira ku bantu ku bukulu bw'okubeerawo kw'obubaka n'okubuteeka mu nkola netula ebigambo bya Muhammad ibn Abil Izzi mu Sharh al-Aqida at-Tahawiyya ng'atunnyonnyola butya omuntu bw'ava mu Busiraamu butya omuntu bw'ateekeddwa okutwala omubaka bw'aba yajja nabwo nga kikulu nnyo awatali kubujeemeramu wadde akatono wadde akamu n'akatono Basiraamu bw'obanga owulira kyo kalubiriddwa Obusiraamu nga bukulemye jjukira nti olimba
bw'obanga owulira ng'okaluubiriddwa obusiraamu nga bukulemye olaba ng'okugamba okusaala eswala mu jamaa kinene nnyo olaba ng'okugamba okusiiba ramadaani kinene nnyo olaba ng'okugamba okusaddaaka ku bijanjalo bye walima ku misolye gye walima kinene nnyo olaba ng'omukyalo okugamba okwambala ekikaaya okuteekako sitira olaba kinene nnyo olaba omusajja okugamba okuteeka mu enkola ya nnabbi olaba koli nnyo olimba lwaki ngamba nti olimba olwokubanga eyakutonda nga yakusinga okukumanya n'okusinga gwe nga bwe weemanyi yatukakasa nti wama jaala alaikum fi ddiini min haraji teyakuteekerawo kintu kyonna kikaluubiriza mu ddiini ekitegeeza nti nno ojja kuba olimba onoogamba nti okaluubiriddwa bannange tutwale ono omuddu kyagamba nti ebintu bikaluba ebintu by'obusiraamu bikaluba oba tutwale nannyini kusa busiraamu eyagamba nti temuli kikaluba ekituufu kye kitutwale kyani tutwale kya Allah tabaraka wataala ono alimba lwaki anti eyamutonda yennyini era yeyassa n'obusiraamu agamba nti alimba mu ddiini saateekamu bukaluubirivu ono agamba nti ebintu bikaluba nedda ono alimba era abeera ali ku ludda lwa sitaani katukomaawo insha allahu tabaraka wataala omulundi ogujja tujja kulaba sunifu thaani ne thalith ne rabia then tuleke tusimbule tuddeyo ku nsonga gye tuliko eya ekibiina ekiri ku kituufu subhanahu wa ta'ala abeere nga tugereza ku ddiini eno allahumma nsur jamia almujahidina fi kulli makanin wa halin اللهم رد عنا جميع مكر وكيد أعدائنا وجعلهم الأخسرين اللهم اكفر بما شئت اللهم ردهم عنا بما شئت أنت ولينا ومولانا وأما الذين كفروا فلا مولى لهم وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته